abo Uganda atendereza Allah w'ekitiibwa. Oyo atuwa chance eyokubeera abalamu nga ffenna abali wana alhamdulillah tumwebaza okutuja mu sizoni ya Ramadan netuyingira emyezi egibadde wakati awo n'atutuusa mu nnaku zino enkulu eza Dhulhijja. Tumutendereza Allah subhanahu wataala eyatufuula abasiraamu n'atuusaako eddiini eyo n'atuwa chansi eno endala eyokubeera nga tumusinza Allah w'ekitiibwa. Abooluganda bampuliriza, buli lwotwanga mu biseera lwotuka mu biseera ebirala omwebazanga Allah subhanahu wataala. Kakasanga Allah w'ekitiibwa yasinzibwa mbiriwo byonna, byonna ebisinzibwa ebitaliyo bisinzibwa mu bukyamu. Oyo Allah waffe omulungi eyatambuza bahaji bannayuganda obulungi ne batuuka mu bifo eby'emakka, kubanga mawulire gatuuseeko bahaji bamuli mwasiibudde alhamdulillah batuuse bulungi emakka. Era abasinga obungi bamaze okukola omukolo gwa umura gwe mmanyi abagendako mu hijja, ndi gwe gukuyembera gwe kukwaniriza gwolina okusookerako nga bakayingira ekibuga makka. Bannange bahaji, okusinza ku mawulire ge twafunye, bannayuganda n'abalala abatuuse bamaze okukola omukolo ogwo era bakyali bulungi. Twebaza Allah subhanahu wataala olw'okubatambuza obulungi. Saba Allah subhanahu wataala asookusaasira n'emirembe ku Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nangini tusobeza diini ya Busiraamu. Oyo ataalekayo kalungi konna kagasa muntu mu bulamu bwe okuggyako nga yakatusomesa, ate yatalina kyeyaleka mwebyo ebiyinza okukosa omuntu ku dunia ne akhira okuggyako nga Nabbi sallallahu alaihi wasallam yakituwasa. Saba Allah amusireko okusaasira n'emirembe. Abooluganda mbakuutira mutenyo Allah w'ekitiibwa, mbajjukiza nti ensi eno gye tuliko, tuliko nga bagenyi nga Nabbi bwe yagamba, tuliko nga bagenyi tugenda kusitula ogende n'omugugu gw'ofunyemu wano ku bugenyi wano obw'ensi ogende ogwanjire mu maaso ga Allah subhanahu wataala. Fattakullah, mutenyo Allah nga bwe yabagamba nti ya ayuha alladhina amanu ttakullaha haqqa tuqatih, bannange mutenyo Allah okumutya okwannamaddala, wala tamutunna illa wa antum muslimun, bannange mugezeeko nnyo buli omu okufa ku musange ng'ali ku ddiini ku mulamwa ey'obusiraamu. Abooluganda ekyo nga kimaze mbajjukiza, tuyingidde mu nnaku ekkumi Allah subhanahu wataala ziyalaira mutawuti kikitiibwa Qur'an. Alyawmu yawmun jumaa, eno juma nungi nnyo ya byafaayo. Kad waafaka hadha alyawm awwal yawm min ayyami alashri alawail min dhilhajji, olunaku lwaleero lwe lunaku olubereberye olw'omwezi ogw'ekkumi n'ebiri ogwa Dhulhijja. Ennaku ezo ekkumi Allah subhanahu wataala olw'obukulu bwazo yazirayira. Allah n'agamba mu suratul fajiri, wal fajiri, Allah yalayira emmambya akaseera keevaayo. Abooluganda bampuliriza, Allah yewaa waggulu ewekomeredde teryali waggulu we, n'olwekyo bw'abanga yeetaaga okulayira mu bitonde bye kyayagala kyalayira fe abantu, olw'okubanga Allah yatutonda era yatulabirira yatuliisa, bwe tulina okulayira singa wabeerawo obwetaavu bw'okulayira. Tokkirizibwa kulayira kusooka kyagonja, oba okulayira maama we yafa, oba okulayira abalongoofu bonna wadde Nabbi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam tetumulayira. Lwabaawo obwetaavu bw'okulayira olina kulayira Allah subhanahu wataala, n'okozesa amannya ge oba ebitendo bye, n'ogamba nti wallahi oba n'ogamba nti wa rabbul kaaba, amakulu nti ndayira Allah oba ndayira omulezi wa Kaaba, ebyo byonna kuba kulayira Allah subhanahu wataala. Naye Allah okuvaayo n'alayira ekintu kiraga bukulu bwa nsonga eyo. Kati Allah yalayira n'agamba nti walfajiri, ndayidde akaseera emambya lw'esala, abantu bebafuluma mu bikuuta byabwe nga bagenda okusala sala embereberye ey'okumakya, bwe yamala okulayira emambya n'alayira walayalin ashiri, n'alayira ennaku ekkumi. Wakala almufassirun abaponula Qur'ani ne batukakasa nti ennaku Allah ziyalayira z'ennaku ekkumi eza Dhulhajji. Nabbi sallallahu alaihi wasallama n'avaayo
ne hadisi eyongera sitaafu ku nsonga y'ekkulu w'ennaku zino n'ebbeeyi yaazo n'agamba nti maamini ayyamu bannanga omwaka gulimu ennaku 36 naye ennaku ezo zonna maamini ayyamu tewaliwo nnaku kwezo 36 alamalu salihu fiha habu ila llah nga ennaku ezo omuntu asobole okoleramu emirimu negibeera egy'omuwendo negibeera egy'enkizo negibeera egy'ebbeeyi mu maaso ga allah min hathihi lashir okusinga zino ennaku 10 eza dhulhijja basahaba ridwanullahi alaihim ajmain baali bawulira dda ku nabbi sallallahu alaihi wasallam ng'abategeeza nti omulimu ogusinga obulungi aljihadu fi sabilillah abantu okutambula ne bagenda mu lutalo naye ng'olutalo olwo si lwakulwanira bizinesi si lwakulwanira ntobazi kubanga waliyo entalo nga za ttaka ngaze mwawulira wakati w'abagwere n'abagisu nga balwanira ekyo ekisenyu ekiwanvu ekinene nnyo ekiri wakati waabwe olutalo nga si lwerwo nga si lutalo lw'amawanga naye ng'olutalo lwebagenzi twogenzeemu lutalo lwakulwanira diini ya busiraamu olwo olutalo lubeera lutalo lutukuvu nnyo era omuntu bwafiirayo abeera afuiridde mu bantu abajulizi abayingira ejjana butereevu basahaba babuza nabbi sallallahu alaihi wasallam nti omuntu afiiridde mu jihadi fi sabilillah fegwe tumanye nga yasinga ne babuza nti kyoyogeddeko ekyokukola emirimu mu nnaku zino 10 kyotegeeza nabbi kya bbeeyi okusinga wala jihadi fi sabilillah kyotegeeza omuntu bwakola emirimu emirungi mu zino ennaku aba asinza omuntu agenze mu lutalo mu lutalo lw'eddiini mu lutalo lwa jihadi kyotegeeza emirimu gy'ennaku zino zisingaawo nabbi sallallahu alaihi wasallam n'abatunuulira kubanga baalaba nga kiri kizito nnyo baali basuubira ti nabbi agenda kubagamba nti aa neerabiddemu ekya jihadi kisinga naye nabbi yayongera kakasa n'agamba nti wala ljihada fi sabilillah kambabuulire ensonga n'obukulu bw'ennaku ezo omuntu agenze mu sabilillah ng'agenze kulwana jihadi ono aba amusinga akoze emirimu emirungi mu nnaku ezo na niya nnungi nabbi n'abagamba nti illa rajulan okugjaku omuntu gwe mba muzwako gwetasobola kuvuganya kharaja binafusihi wa maalihi ye muntu agenze mu jihadi naye ng'agigenzeemu ye kennyini ate n'akwata ne ku maali ye n'agiteekayo naye bagenda bagikozese mu lutalo lw'eddiini omuntu oyo tavuganyizikika naye tavuganyizikika wa singa aba afiiriddeyo mu lutalo olwo kuba nabbi agamba nti falam yarjihum min dhalika bishai niwe tabaawo kyakomyawo ku bintu ebyo byonna ebyo byabagenze nabyeka nyini yafiiridde mu lutalo aye nemaali n'ekozesebwa neggwawo omuntu w'ekika ekyo aba ali ku ddala ddala nnyo tavuganyizikika n'olwekyo abooluganda kaifa numayiu hathihi l ayyamu omuntu yalibadde wakyagayala mu nnaku zino nabbi zayogeddeko nti afdalu ayyami dduniya zennaku ezisinga ez'omwaka zonna n'atakomaawo n'abagamba nti zisinga omuntu agenza mu jihadi fi sabilillah singa obaokoleddemu emirimu emirungi abooluganda zennaku zetuyingidde olwaleero zetugenda okutambula paka yaumu nahar paka ku lunaku olw'ekkumi lwebatuma yaumu nahar olunaku lw'okusala ebisolo au yaumu lid oba yagaluite olunaku lwa idi olujja okutuganga enaku z'omwezi 16 omwezi guno ogwokuna omwaka guno 2024 ennaku zino zemulaba ekizifuula ez'ebbeeyi ebintu bingi allah wamala okuzirayira ne nabbi sallallahu alaihi wasallama nasaako sitampu zirina enkizo endala eddiini yaffe eno ey'obusiraamu gye tulimu gyetweyagaliramu yakka mpolampola aya allah ng'azisa mpolampola okusinza ku betaavu obwabeerangawo n'ebifo nabbi sallallahu alaihi wasallama bye yabeerangamu naye mukimanyi oba mwakitegeerako nti eddiini yaffe eno okujjula olunaku allah lyawa amawulire ng'agawa nabbi muhammadin sallallahu alaihi wasallam nti ebikwatagana n'eddiini y'obusiraamu ngijjuza ekikolwa ekyo kyaliwo mu nnaku zino wafi yaumi arafa bidhat mu nnaku lwa arafa lwennyini olunaku olugenda okubeera olw'omukaaga wano yaumu arafa ateroka lwankizo mu zino ennaku 10 kubanga aterwo afdalu ayami sana lwe olunaku olusinga obulungi
munakuzo noze mwaka fi hadha alyawm munakuwo nazarat alaya aya moyakira egamba baada utubillahi minashaitani rajim alyawm akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina nabi sallallahu alayhi wa sallam yali mu arafa aya nonemu kako ngemutegeza ati dini yo islam Allah ajijuza alyawma akmaltu lakum dinakum edini yamwe ngijuza olwaleero wa atmamtu alaykum ni'mati ekyongera ky'obusilaamu allah kiyatuwa n'abeera nga akifundikira waraditu lakum lislaamu dina tebangayo ediini endala gemukwata etali busiraamu n'olwekyo baseruganda ensonga yonna ekwatagana okubeera nga bafundikira ekigambo ekinene ng'ekyo diini ya busiraamu nga aya eyo gijuza yakkira mu nnaku zino kiba kitegeeza ennaku za muwendo naddala olunaku lwa arafa mu nnaku zino zennyini fiha adau lilhaji manasiki lhaji alladhi huwa rukunu lkhamis min arkani ddin ennaku zino zetulimu zezirimu okukola hijja omukolo gwa hijja era bahaji bagenze nkibategeezeza batuuse abasajja n'abakyala bali mu maka kati bagenda kutandika mikolo gyabwe gya hijja ku lunaku olwokutaano friday jja olwaleero olwokutaano luno lebaliyo bamaze okukola umura bwotuuka emakka okola umura ey'obuwangazibwa kubanga allah yalaalika hijja n'umura mulundi gumu ku mwana adamu yagamba nti bada audhu billahi minashaitani rajim wa atimmu lhajja walumurata lillah basiraamu mukole hijja ate mukole ne umura umura yajogerako kiba kitegeeza nti bwotuuka emakka osooka kukola umura bwomala n'okola hijja novayo byombingo obikoze umura wagimaze so allah agikirize naye ennaku za hijja tezinnatuuka zitandika nga ennaku z'omwezi munaana olunaku lwe batuuma yaumu tarwiya olunaku bahaji lwe basituka mu bibinja ne bagenda okusula emina okusula emina bahaji abagerayo manyi mina eyo site eya tents oba ekibuga naye na kyonna kijjudde tents iweema si kibuga kya kedis si kibuga kya bizimbe nga bino byemulaba ejjinja naye nga mina ngazi esobola okusinga ejjinja eno egisinga bahaji obabeera naye ngaekibuga kyonna kijjudde tents abooluganda ye mu kifo ekyo ekyemina bahaji abagerayo munjulira abantu webabeera eyo toyawula minisita na muntu wa bulijjo toyawula member of parliament ku muntu wa bulijjo embeera eyo yetegerekeka basula mu weema ku bufalisa obutonotono ate nga nabalwani bakatandika abantu abakola hijja ezedda before mupe emyaka gy'ekyenda emyaka gya kinaana ebintu tebyalinja ku ssaawa eno ku ssaawa eno mina eziriyo zirimu ne ac bakusizaako empewo n'ekuwujja bagambye omusana mungi ku ssaawa eno emakka guli mwana mu musanvu walimulabanga abalina omusana naye guli omusana gwokya naye ngaogubeeramu mu weema etalimu ac embeera bwete bweyabeeranga lunaku lwa kutaano ne batandika hijja yaabwe bannange hijja eyo empaji ejjuliriza empaji z'obusiraamu empaji ey'okutaano okubeera ng'eri mu nnaku zino ekkumi zembagambye allah zeyalayira kiraga bukulu bwa nnaku zino wetulabanga kya muwendo nnyo okulaba nga wetujuliza empaji ey'okutaano mu mpaji z'obusiraamu teriyo asobola kukola hijja nga si muzina ennaku nekkiriziba mu maaso ga allah subhanahu wataala era ne bwogenda mu bifo ebyo waliyo abagendayo okulambula mu umura ez'emyezi emirala ebitongole ebibatambuza nebibatambuza nebibatwala mu arafa nebabalaga nti eno ye arafa naye ne bwova mu mmotoka n'otula mu arafa omu n'ogendako emina n'ogenda n'okuba ebiwaji olw'okubanga si ennaku z'emikolo tosobola kukkirizibwa nti ogenze emaka n'okola hijja eyo ebeera tuwa ya bulijjo kulambula kulaba bagye bakolera emikolo naye emikolo gibeera mu nnaku zino n'olwekyo za bbeeyi kulw'okubanga zezirimu emikolo egituukiriza hijja walillahi ala nnaasi hijja lbait bannange buli muntu allah yamwagaga okukola hijja hijja eyo allah subhanahu wataala
yakifuula nga gwe omulimu ogusinga ogwo ebbeeyi mu mirimu egikolebwa mu nnaku zino. Mbategeeza baseruganda, omuntu yagenze mu hijja ng'agenda kukola hijja, kizibu nnyo gwali wano okukola emirimu omuvuganyi okujjako ng'agyonoonye hijja ye. Afdalul amali fi hadhihi al ayyam, omulimu ogusinga ebbeeyi mu nnaku zino ekkumi hijju baitillahi lharamu, kutambula genda Makka kukola hijja kulwokuba nga mpagi ya busiraamu. Nabbi sallallahu alaihi wasallam kyava agamba nti man hajja, omuntu singa akola hijja, falam yarfuthu, hijja ina atagyonooneramu, walam yafusuku, natakoleramu bya bwonoonyi balambone, rajaa min dhunubihi, omuntu oyo akomawo mu ekaawe nga amadambi ge yagenda nago oba ge yakola nga tanakola hijja, amadambi ago ge yakola nanyiza Allah subhanahu wataala kayaumin waladatu ummuhu, Allah ekyo ekirabo yakiwa abakola hijja ennungi ne batagyonooneramu. Omuntu oyo akomawo ekaawe ng'alinga olunaku nyina lwe yamuzaala, omwana eyakazaalibwa omuwere kabeerako na musango gwonna, toyinza musanga nti bamutute mu kkooti olw'okubanga alina kye yakoze, tayinza kubeera yabanja, tayinza kufa nga tugenda kuziika omwana afudde tebamuzadde ne bagamba nti anaabadde amubanja oba ani gwe abadde abanja, talinaako kko lyonna. Kyobalaba abaana batufaako nga bato bagenda kufuuka bajulizi baffe. Muduwaze tusaba bulijjo nga tubasaalira abaana abato, tulina okuteekamu okusaba Allah abeere nga abafuula abajulizi eri bakitaabwe ne bannyaabwe babazaala. Bannange omuntu wakomawo mu hijja abeera ng'omwana omuwere, atandika bupya atekwonoona. Kyobalaba nti abantu abakolanga hijja ez'edda bagamba nga nti bw'ova e Makka toddayo kukola dhambi, ate era nga kye kituufu, tekyalibadde kirungi ne wakubadde amazambi tegakkirizibwa ku bantu bonna. Naye ate bw'omala hijja kibeera kikulu nnyo okubeera ng'okuuma olupapula lwe olweru, okubeera nga tolusaako ate ebiddugavu. Omuntu bw'akola hijja n'abagyonoona empeera eyo Allah subhanahu wataala yamusuubiza. Abooluganda nga mmaliza okutuba esooka, ennaku zino omulimu omulala ogulimu era nga gulimu ekyafaayo mu nnaku zennyini zino shairatul udhiya, bannange mwe muli omukolo gw'okusala ebisolo era ng'olunaku olufundikira ekkumi lwe lutandika ennaku z'okusala. Ebisolo bino ebisalibwa tugenda bisala ffenna abagenda e Makka ba haji ne ba hajati, naffe abasigadde n'abaami n'abakyala tulagira okusala hijja okusala ebisolo ebyo taadhiman, okuwa ekitiibwa olunaku olwo, wa ihyaan lisunnati nabiyillahi Ibrahim, n'okubeera nga tuzabujja n'okujjukira enkola y'omubaka wa Allah subhanahu wataala Ibrahimu. Nabbi Ibrahimu ekyafaayo teyali atakimanyi, amarahu llahu taala bidhabhi ibnihi lwahidi Ismaili, Allah yamulagira mu kaseera akazibu ennyo okubeera nga asala omwana we ng'amusaddaaka Ismaili gwe yalina omu yekka ate nga yamuzaala mu bukadde. Bannange tulina abaana bangi, kumwali ayinza okwewaayo Allah ng'amulagidde okubeera ng'asala omwana we mu kkumi b'olina oba ekkumi n'ababiri oba ekkumi n'abataano kale omukaaga abe ng'okyazaala abakyalo balina, naye watya nga Allah aleese ekiragiro ku ssaawa eno nti omwana gwe njagala omwana fulaani mu baana bo oba Ahmada oba Sula oba Said oba Amina, nga Allah akulagidde gw'oba osala oba kuwa kyasolo ne mugosinga obutagala gw'oba osala, ali kufa aguma, ali kufe alaga obuvumu Ibrahimu bwe yalaga. Ekigambo kyali kizito nnyo, Ibrahimu akeera ku makya abirowooza, ategezezza atya mutabani we, ategezezza atya mukyala we ku nsonga eyamujjidde mu kirooto. Falamma balaga maahu saayi, Allah agamba Ibrahimu wamala okusaba omwana kennyini yasaba, bwe yagamba nti rabbi habli min assalihin, ayi Allah ntabbiye naye sinagivaako ntya, abantu bange bajeemu, taata wa Ibrahimu mujeemu, n'abantu abasinga obulungi tebamukkiriza. Ibrahimu n'asaba Allah muwe abava mu ye abaana nga balongoofu, Allah n'amuwa omwana wa Ismaili. Naye Allah agamba nti bamala okukulaakulamu n'abeera mu saizi y'obwana
gosobola okutuma kakuyambe ku mirimo balaga maahu saaya akaseera ako omuntu wetambulirako ne mutawani wo kala ya bunaya inni arafu manami anni adhibahuka fandhur madha tara. Allah amuletera ekirooto wa ru'yatul anbiya ebirooto byabannabbi bubeerabako okuva eri wa Allah subhanahu wataala. Agamu ku makubo Allah geyayitangamu okuleeta obubaka ku nsi kuno kwe kuyisa ebirooto ebyababaka. Nabbi Ibrahimu alaihi salaamu amaze okuloota ekirooto ekyo kimulagira kusala Isimaili mutabani w'omu bw'ati abalina abaana mumbuulire olwaleero singa ekiragiro kize gy'oli ogenda mutandika otya mutabani wo omugamba nti Allah ngambye nkusale na mutabani wo ategeera bulungi n'okwogera ayogera. Ibrahimu yaguma olw'ekiragiro kya Allah n'ategeeza mukyala we gwe yasookerako n'amugamba munnange naloose ng'omwana Allah gweyatuwa omu bw'ati ate Allah asabye tumenenga tumumuwa. Abalina amaka agalimu abakyala ku nsonga ezikwatagana ku Allah subhanahu wataala ewamu ebiri bitya bannange ennaku zino si byangu kugamba mukyalawo ne mukkaanya ku nsonga ezikwatagana n'eddiini. Ebimu ku bintu ebireese okukyakaana mu maka ogenda okubyetegereza nga ddiini omuntu nakugamba nti atawanya abaana ku makya ate nga ne ku ssomero babazuukusa kiro naye natabalinga kwebaka mbu basituke basaale awo nga ewaava ensonga ebatabudde ensonga nnyingi esabudde amaka oli nagamba nti omukyala najana kwebikkirira yensonga yavaako obuzibu busonga butono nnyo naye laba ekigezo kino Allah kyaleese olwaleero omwana Allah wobatako omwana n'afa awo nawamahaga kyankalana ng'olina abakyala babiri esaawa ne buli muntu Allah subhanahu wataala takyalwaza takyatta buli afa abeera mujjawo oba mugandawo tekyaliyo muntu akkiriza nti Allah yasonga n'abalwala bwe batyo buli omu takitegeeza nti Allah yalwazizza. Bikemo bitono nnyo Allah byatuba byetulemye okuyitako naye Ibrahimu alaihi salaamu Allah yamuwa ekyo sala omwana we nga gwamwesalidde kubanga abafe bafa naye nga Allah yabasse tolinamu contribution yonna naye watugaanye okuguma naye ono Allah amugamba afe naye nga Ibrahimu yennyini yakutta ekisonga amusala ensonga yali nzibu nnyo naye Ibrahimu yaguma. Mama w'abaana n'ategeeza Ibrahimu n'amugamba nti bwe kibeera nga kiragiro kya Allah ate nga yatuwa omwana olina kikola naye genda ogende mutabani wo. Ibrahimu n'ayita omwana we mu njogere ennungi emwanguyiza okubeera nga akkiriza ebigambo bya Allah n'amugamba nti ya abati ifal ma tu'maru satajiduni insha allahu min assabirin. Bannange bataata abali wano emu ku mbeera etulemesa abaana okugondera amateeka ga Allah yengeri gye tubaboggolera nga tugabagamba ekyo nakyo tukiyige ku Ibrahimu yali wadde agamba nti kaana gwe jangu wamamumpa ekiso weebake amukwata asale busazi naye si kirakola bamala kuteesa n'amugamba nti ya abati n'amugamba ya bunayya mutabani inni ara fil manami nabadde mukuloota Allah n'asindikira obubaka anni adhibahuka ng'agamba akusale ku lulwe fandhur madha tara mutabani olaba otya ogamba ki awo tuyige abazadde awo tuyigeyo ebiragiro bya Allah yesu omwana wakiri ekibooka eveeyo ng'omaze okumusomesa n'omugamba n'omubuulirira naye ebyo obukambwe oluusi bibalemesa okukwata amateeka ga Allah subhanahu wataala twegeye nabo bulungi obasomesa eswala obategeeze bulungi bw'eswala bagisaale nga si bakukutya naye lwakumatira tulina okusaala. Ibrahimu mutabani wakkiriza omwana n'alowooza n'agamba nti ono taata wange ekiragiro kivudde wa Allah bwe nnaagaana ŋŋenda kuba nnemesezza muzeeyi okutuukiriza ekiragiro kya Allah subhanahu wataala. Oyo omwana onoomusanga wa ku ssaawa eno abaana twagala tubafuneko ejjana naye ne batulema abaana ku ssaawa eno basamba batuteke baana ba myaka abiri kumi na munaana kumi n'etaano kumi n'ena akubateke babba amasimu bakoze buli fujo tayinza kuyamba kuyingira jjana wabula
byakola byonna bigenda kuleetera buzibu mu maaso ga Allah subhanahu wataala. Yaumu yafiru almaru min ahii, omuntu adduke mutabani we, adduke muganda we, adduke mukyala we ku nnaku lw'enkomerero. Naye no Ibrahimu tayinza kudduka Isimayiri kubanga bonna baali balongoofu. Yamugamba ati ya abati fahamu ma tu'mar, taata kola ekikulagiddwa, satajiduni insha Allah mina sabirin, ojja kunsaana nga nimbaka nga longoofu era bakumikiriza ku nnaku lw'enkomerero. بارك الله لكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بما فيه من آيات الذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أول قانا نتمنى إذا خطبة قلنا كن مولبربرية قلنا كن الحجة الكومي إجافة إجا إبراهيم إجا تشوام baseka bajja kibasomesa mu nnaku zino. Naye kyesinza kutwogerako kwe kubagamba nti Ibrahimu omwana woyo yamalirira okumusala. Omwana yamugamba muzeeyi, ekikolwa ekyo tugenda mu kiragiro kya Allah naye kizito. N'olwekyo bwe tutawaawo kyetukola tuyinza okulemererwa. Ekisooka, ekanzula gifungize, tegendako omusaayi kubanga gunaagisammukira maama n'agula batajja kuguma. Ekyo kimu. Ekyokubiri, taata funayo akagoye osibe mu feesi, tojja kusobola kusala na nkutunuulidde. N'amuwa wasiyawo n'amugamba tusingane ku akhira. Oye mwana, hakadha albaitu salih, ennyumba ennongoofu bwete weebeera. Ebigambo by'omwana oyo era Ibrahimu yabiwuliriza bikaabya amaziga, naye era yaguma n'awagala ekiso. Ensonga y'okusatu omwana yamugamba, yamugamba ati ekiso kiwagale kibeere kyogi nnyo, siwulira obulumi ng'okiyisa ku bulago. Ibrahimu n'akiwagala n'akola byonna mutabani we bye yamugamba, era n'atwala ekiso omwana n'amugalamiza n'asala. Naye bwe yasala ekiso ekyogi ennyo tekyasala. Allah subhanahu wataala agamba falamma atallahu falamma aslama, Allah amala okakasa nti bano bakkiriza. Kuba kyali kigezo, Allah talina kyayagala ku mwana wa Ibrahimu Isimayiri, naye kwali kugezesa nabbi we. Allah agamba nti falamma aslama, ebamala okukkiriza Allah bakasa nti basiramuse. Watallahu liljabini, n'amugalamiza ng'agenda mmusala. Wanadainahu an ya Ibrahim, Allah teyakkiriza kiso kino kusala. Oluvannyuma n'amusindikira eddoboozi, Ibrahimu aba ali awo ng'awulira eddoboozi eriva waggulu nga ligamba nti Ibrahimu kad saddaqta ru'ya, tuyakasizza kye twakulagidde wakikoze, inna kadhalika najzi almuhsinin, eyo embeera bwetyo gye tukwatirako abakkiriza. Bwe tumulaba ng'alimu okulongoosa ne tumusasula. Wafadainahu bidhubhin azim, Allah agamba nti yatasa Isimayiri n'alagira malayika ne zijja ekisolo mu jjana Ibrahimu kye yasala. Ebyafaayo bitugamba nti yali ndiga ng'asava bulungi n'ataasa Isimayiri. Okuva ku olwo yafuuka nkola. Ebifo awasigalawo fenna okubeera nga tusala ekisolo ihya an lihadhihi sunna. Kyebula nabbi sallallahu alaihi wasallama yagamba man kana lahu saa, omuntu singa abeera n'obusobozi obugula embuzi, endiga, ente oba engamiya, walamu yudahi, naye ng'ebyokusala sibyaliko obanga agenda mu faamu endiga zaalunda aba embuzi, talinaamu n'emu gy'afiira okusala ku lunaku lwa Idi, fala yatrabanna musallaana, nabbi agamba gatatawana agenda kusala Idi ku lw'okubanga tamanyi makulu ga lunaku. Allah alagira nti fasalli lirabbika wanhar, suratul kauthar, Allah agamba nti fasalli lirabbika wanhar, Idi bw'etuukanga musooke kusaala, bwe mumala okusaala mugende musale. N'olwekyo omuntu atayinza kusala naye ng'obusobozi abulina, omuntu oyo nabbi munyiivu nnyo gy'ali, era Allah abeera munyiivu. N'olwekyo mweteeketeeke baseruganda okusala. Kyenjagala okubagamba nti omuntu anaasala mina sunna, nabbi kye yalagira mu hadisi n'agamba nti idha dakhala lashiru min dhilhajji, singa ennaku ekkumi ziyingira eza dhulhijja, wa arada ahadukum an yudahi, omuntu n'abeera n'enniya n'asala, fala yakhudhu min sha'rihi wala min basharatihi shay'an, takwata ku mubiri gwe. Okusala kw'enviiri
oba okwemwa enviiri z'ebitundu ebyekyama, oba okusala enjala, oba okujja ekintu kyonna ku mubiri gwe. N'olwekyo mbakubiriza nga mbakuutira nti ebintu by'okwesala enviiri, okusala enjala n'okwemwa byakomerwa ggulu. Olwaleero nabbi atugambye tubikwate paka lwonoomala okusala. Abanaasala ku lunaku lwa Idi kasse omala okusala ng'oddayo mu mbeera ya kusala nviiri na njala. N'olw'ensonga eyo tweteeketeeka okusala ebisolo ku lunaku lwa Idi. Olw'okugenda okutuula ku lunaku lwa Sande tulweteekereteekere, ate buli omu abeere ng'akimanya nti ensonga kimukwatao okubeera ng'asala. Omwami mumaka bw'asala kimumalira, naye n'omukyala naye ng'alina ensimbi ibaada eno si y'abasajja bokka, bannange tusaleyo. Ensonga esemberayo ddala tukole emirimu emirungi mu nnaku zino, kubanga nabbi agikonyeeko nti alaamala essaale omulimu gwonna nga mulungi. N'olwekyo tuyitirize nnyo okusaala, tusaale nnyo, twongeremu essaala za sunna zikirullah, twogere nnyo ku Allah mu nnaku zino. Asiyamu tusiiba abalina obusobozi obusiiba, nnaku za sunna, nnaku za sunna. Ataazisiibe alhamdulillah, anaasiiba okufunya empeera ennungi naddala olwa Arafa. Bannange tujjukire nnyo Allah, tusaddaake, tusaddaake nnyo mu nnaku zino, twayise bulungi eri bannaffe. Tugende tulambule ku bazadde abakyabalina abalina entaana, era mugende muzirambule z'abazadde bamumbayo ku salaamu, mubasabire ku dduwa mu nnaku zino. Tuyitirize tauba okwenenyeza Allah subhanahu wataala, na buli mulimu gwonna gwomanyi nga mulungi. ألا وصلوا وسلموا على رسول الله. أمركم الله بذلك في الكتاب حيث يقول: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وقال صلى الله عليه وسلم: من صلى علي صلاة واحدة صلى الله بها عشر. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم وارث عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، والكفر والكافرين، والنفاق والمنافقين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. اللهم تقبل من الحجاج حجهم، اللهم اجعل حجهم حجا مبرورا، وسعيا مشكورا، وذنبا مغفورا، ورجاء لا تبور. اللهم وفقنا لاستقبال هذه الأيام بالأعمال الصالحة، بالأعمال الصالحة المقبولة يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة، إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.